This is a wonderful, wonderful moment for our country. Ashraf. That we can unite to say that from here, let the whole country unite to say enough. Is enough. Enough. Now, ladies and gentlemen, our country is deeply divided. We have 90% or more of our people totally marginalized, totally isolated, totally neglected by the less than 1% of the people of Uganda. The 1% that uses guns to maintain power in this country and to subjugate the people of this country. This less than 1% uses people who are less, who are about 9% of the elite, who are used by this handful of people to maintain the oppression of the people of Uganda. What we are doing today is giving direction to the 90% of marginalized people that we must regain influence in our country. Power must come back to the people of Uganda, and so would the resources that they are stealing come back to be used for the benefit of our people. Indeed, during COVID, it has been shown, demonstrated, how the people of Uganda have been brought to the brink of destruction. COVID came when the country was dry. There was not a single bag of food that the country could rely on. The Bank of Uganda was empty when COVID came. Yet we live in a very rich country. So what we are doing today is to say that all the money that our people have legitimate right to, and we know where it is, it must be applied to the needs and the benefit of our people. But we know that it will not happen unless the people stand up and assert their right. So what we are doing today, what you heard this morning, was the clarion call to say the time has come. Let's all lock hands and say we matter in this country. Let's raise our voices and say this is our country. Yep. That's why the first call is for you to raise your voice so that people can know that there are people in this country who are marginalized. That there are people in this country whose money is being stolen every day. Raise your voice. And that's why we have said that from tomorrow, at lunchtime, it will be at lunchtime, anybody who is hungry, from tomorrow at lunchtime, raise your voice. Yes. Raise your voice tomorrow from lunch. Heat your empty saucepan. Mm. From tomorrow lunchtime, you blow your whistle. From tomorrow lunchtime, make the noise that you can make to show the country that this country belongs to us and that we are here. I thank you, all of you who have come, because indeed what they are doing outside there to intimidate us is what we are going to be facing from today going forward. We are ready for them. Let them prepare the people of Uganda we shall meet. Thank you very much. Honorable Robert Ssentamukya Abulanyi, we tuvudde wala naye
ngatugezaako okugatta amaanyi gaffe okulaba nti eggwanga lino linunulibwa. Tekibadde kyangu, lugendo lubadde luwanvuko. Y'ensonga lwaki nasoose okwebaza Omukama, era neŋŋamba nti Omukama mulungi, era n'ekiseera kyonna, era y'embeera ye tulina okumwebaza. Lutalo lwe tulwana, tululwana ne Katonda waffe, era mu ngeri eyo neneebaza ne bannaffe bonna abalala be tutambudde nabo olugendo luno lw'okwegatta okununula ensi yaffe. Era olugendo olwo kye tukoze olwaleero kitaddewo kye nsuubira nti ssuula mpya gye tusabiramu bannayuganda bonna okwegatta okulaba nti eggwanga lidda mu mikono gy'abantu. Eggwanga lino yeeyawuddemu mu ngeri ereeta obulabe mu ggwanga. Abantu abasingira ddala obungi, abasinga ne mu 9 ku buli 10, tebalina kye bafuna mu ggwanga lyabwe, tebalirina mu ddoboozi. Abatono ennyo abatawera na kitundu kimu ku buli 10 be beemalira ku bintu byaffe nga beeyambisa maanyi ga mmundu okutiisatiisa buli omu balyoke bawambe ebiri mu ggwanga lyaffe. Abalala abali wakati waabo abatono ennyo n'abangi ennyo be beeyita abakulembeze ab'ebintu ab'enjawulo mu ggwanga lino. Abasinga obungi bakozesebwa bali abatono okunyigiriza abasinga obungi mu ggwanga lino. Kye tukola olwaleero, twegatira mu bantu abo 9 ku buli 10 tugambe nti ekimala kimala, era nti okuva olwaleero twagala essente n'obugagga bw'eggwanga lino bukolere bannayuganda bonna abanyigirizibwa, abayina enjala, abatakyayina mirimu, abatakyayina byakukozesa, obugagga bwaffe bubakolere era bubatuuseeko embeera empya. Naye ekyo tekijja kubaawo ng'abantu batudde. Y'ensonga lwaki olwaleero tusabye buli omu gy'ali asitula eddoboozi okusooka nga tetunnamugamba ekirala ekyokukola. Kye twagala okusooka kwe kuliro oba gye muli oba temuliiyo. So olwaleero tubuuza nti gye muli? Abaliyo, abakyaliyo nga baagala emirembe n'eggwanga ery'obwenkanya, tubasaba okuva enkya ssaawa ez'ekyemisana. Tukimanyi nti abangi tebalina kyamisana, n'olwekyo essaawa ez'ekyemisana bw'oba olina kasepiki akataliimu mmere kakube, era abantu bawulire nti abantu enjala ebaluma. Bw'oba olina firimbi gikube tuwulire nti gy'oli. Bw'oba olina kengere gikube tuwulire nti gy'oli. Bw'oba olina engombe gikube tumanye nti gy'oli. Kuva enkya ssaawa 7 era buli ssaawa 7 n'ebirala mwe tujja kubategeereza ekirala ekyokukola. Naye tetukyadda mabega, tusitudde olwaleero, era abo abatutiisatiisa abali eri beetegeke tujja, tetulitekutta mabega. Era abazze wano twazze nga tukimanyi kye kituleese tujja kubasingana. N'olwekyo mwebale nnyo abasobodde okujja, kitandise olwaleero. No nedda, no nedda, no nedda. Tukyakiriza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Omukama abeere nammwe. Thank you, everybody. We're now going out. Camera, mukomeo. Camera,